Parliament elimu nsasa gorwa speaker wa parliament Annette Anita Among okugana chaka chika kalondo lebitongole vya government ya kakosase okwanjula eri parliament alipota yako nga speaker alumiriza nti alipota eno yasomolwa netekebwa mu lujjudde nga n'olwekyo tekyalina makulu anti ng'ebyokujanjula nti kuba kumala biseera nga muziba alingiza waliwo okuwanyisiganya ebisongovu mu parliament ku nsonga eno era omubaka wa Fort Portal Municipal Alex Ruhunda n'alumiriza banne abamu nti bano bafuna ekyoja mu miro ate naye ne bamulumiriza okulaba ensonga nga alimu kyekubiira wa mwana weeka nga teyandisuubiddwa okuba nampa wengwa ng'ekituuti kya mailo. Alex Ruhunda yomu kubabaka bava yedda nebala ganti bawagira jeno muhozi keine rugaba okuvuga nyaku bwa presidenti bwa Uganda ne wandi badengo kulondo okujja kuchabula ke miyaka 3 miramba mukatundu kafeka naka nzenga bwenda ba tukuletedde Alex Ruhunda nga yanukula ebibuzo ebimbuzi dwa Joseph Luchamuzi na ye dala singaba gamba obujulizi nti waliwo abali enguzi mu kunoonyeza ku Uganda Airlines obulina omanyi bagamba nti tewali webabeera omukanga tewali muliro tulina abantu betumanyi ne bajja ne bakubuulira ekibatuuseeko ensonga wandibadde tewagira opadda ku poliisi oba ewa IGG ebyo kati bintu bya corruption nawo bitegeera olabika nga atabeera mu ggwanga lyaffe wano okay ne banno bakulumiriza nti gwe okuva akakiiko lwe katandika wali ogezaako okutaasa sa mutoro muno ya kuri Uganda Airlines mchala ba muturachi ntugwa yo gamantia ate ute mujja kunyigiriza ono mutoro wa nga tulaba neda omanyi engeri java na Uganda balowoleza mu kintu boyogera ku muntu nga bagambo yo mutoro wa nayenze ekinali manyi mu butukuvu omukyaro oyo yali asomye era bwe nali ku university e Makerere ya naye yalinga ku university kati oyinza otya atenga ne graduation bwe ya mala ne graduation bo omanyi enakwezo tebayinza kuteka munanka ni kuwa degree waliyo muntu okulo oza ndio inza no kufojinge chintu chona ovachi kati inze nali inchi manyi mwala oyo mumanyi ave wafe toro mumanyi bulungi kati bwe nsanga mwenga mwogera ebintu ebisivi tufu ngo gamba ndio mwala teya soma talina vipapula echo chankola buvinyo echo chwali ole medeko echo chankola buvinyo nengamba wano te waluo chintu chitufu wano na yenga kusonge ndala zoa lio imiride wa kuno nyele zoko ati nsonge zendala zona zevalinga bogera ko auditor general omuntu ayali mu office yali muleya omukyalo yote yalinga sali mu office kati nsonga zona nga zevagala kumuteka ko omuntu yali CEO yali mulala kati lwaki oyagala ku oli kumuteka ku musalaba ngo laga ensi yonanti ye muntu mukyamu eranga nsonga ze tuyingira ze tunonyereza yalinga talina buyinza naye kati akakiiko ya mwali ya sente za bwerere kati huyo temwa present in the report banga lionale mwamala kati tirili na ku official record ya parliament yensonga ojibuze chairperson kubanga yayinza okudamu yensonga iyo kubanga nze mwenda muvunanyizibwa nga abakakiiko abakakiiko atenga ngo nakolotya kubanga lwaki njibuza chairperson kubanga chairperson ye alina obuyinza ye yakunga naye kandi meeting zona ye yasalamu kikikya kukola nga batuita netugenda netuyingira na yenga omuntu alina buvunanizibwa ye chairperson ke waliwe ngambe zitingana nti abakakiiko nti chairperson wa mwagala mujja mbwesige kati echo sinaba kukiwulira bulungi kubanga naba okwogera na ba members abalala naye kati echo kipya chairperson wa kakiiko asobola okugibwa mu bwesige bayinza okumujja mu bwesige bani abamujja mu abamu ekifo ekyo ekibiina ekyamu ekifo ekyo baba baka ba member bakakiiko era nga ababaka abangi bwe basalamu nti oyo tayinza kutukulembera bulungi ekyo nakyo balina okuwuliriza bamemba bogera ki kubanga obwobanga olitea person nga tebakwagala ojja kuyita na meetings nga tetujjayo okay honorable nawulirako waliwo wali n'ogamba nti oli mu kampu ya Jenu Mhozi Kainerugaba abamuwagira nti na
afuke president wa Uganda kituufu kirene nsonge chikukola bubi ane dambuza bubuza kati omuntu tulize kasera katuke tuogere bulungi iyo tosola genda ku record kwanze nalabanga ogama nti gomu ku bantu abamuwagira nacho muwagira kubanga kati tulina kulabe bwanga lya ferigenda maso iye twali mu lines ati twala maso okujja ko mutabani wa president de omulala ani ayo avudeyo kugamba abawe yena kuwagira katugolo za malaga wajira buwagizi hii ndi musajja mkulu omulala bakavaye ye minundi emeka kuna rebo mbaba ziye wa muwagira akasera aka yali ya musinga yali aluhu yali aluhu hii Museveni kati sofari wa singa ku Museveni mutabaniwe ngo ulidenti Museveni ya avudeo hii obo ya gala kuruwana ganya mutabani na tata katugo ya gala okunde terebizu mkulaki hivyo sivya mutabani na tata